Tuli ku Ugandan Lifestyle, nze waso Emmanuel, mwebale nyo okubanga mutugoberera. Atusinzira Kampala okubanga tuliziganya namwe. Muli mutya? Buli muntu yenna awaayo akaddeko n'ogakandabe Lifestyle, ati tube nga tutandikirawo. Mbabuuzizzaako ne mbatumirako, buli muntu yenna w'olinga okoseddwa embeera ya coronavirus mu Uganda n'ebweru w'eggwanga, bangi mufeesa because ebintu gitatambula. Ebintu bingi bikyankalanye olw'obulwadde buno. Naye bakubiriza buli omu kola ekyo ky'olina okukola ekikulagiddwa. Abaana bamungalo muzinaabe nnyo, muzinaabe nnyo. Wakati briefly kyekyo, munaabe nnyo engalo bannange, mwefeeko, mwebika obuntu ku maaso, nga babagambye kuno ku mimwa n'ebirala, mubikole. So that musobola okusigala nga muli balamu. Waliwo ekiboozi ekitrending ku social media nga sinatugendayo. Tuli ku Rose Constructions ku 0788-8795 byakuzimba kubako bakuyambe engeri bagenda okuyambamu ku nsonga z'okuzimba ennyumba yo. Nze Waswa Emmanuel, fe tujja kufunya plot ku nguudo ez'enjawulo. Noonya ku Facebook account yange ya Waswa Emmanuel, tuwuliziganye. Kale, waliwo emboozi etambuzibwa ennaku zino trending ennyo. Buli gw'olaba oboolyawo mu kabokisi ko nga bakusindikira akapaketi k'eddagala lya chloroquine. Oboolyawo nga bakusindika ekifaanani ky'eddagala lya chloroquine. Ng'ensi eri mu kaweefube ow'okulwana olutalo olw'ebikulabika nti bafuna eddagala erisobola okujjanjaba oba vaccine esobola okugema ekirwadde kino ekya COVID-19 ekyabalukawo mwaka 2019 ekibadde kibonyabonya ensi yonna wekyakalwaza abantu abali mu 300,000 ng'abantu abali mu 100+ bamaze okubangawo bafa olw'ekirwadde kino ekituusiza n'ensi okubanga shutting down buli project, buli mulimu, buli business neyimirira olw'obulwadde buno bwa COVID-19. Obulwadde buno mpozi bugira mu mbeera ya ssenyiga mukimanyi. Waliwo emboozi eriwo nti eddagala lino erya chloroquine abangi mwalikozesanga wano libadde likozesebwa nnyo mu Africa eddagala lino nga limanyiddwa kujjanjaba musujja gwa nsiri ndowooza is it. Ffe nga tukyali bato naffe baalituwanga lyajjiranga mu mpiso oba mu kumira naye nga lisiibwa nnyo omubiri kye ndijjukirako. So libadde nga liyambisibwa nnyo abantu ab'enjawulo okuba nga lijjanjaba. Kyegendegeddeko mbu tebirina kubeera certified and approved kimala. Naye okusinziira ku speech eyavudde mu America, binuno byabaddewo mu kaseera President Donald Trump nga President wa America, awamu n'ekitongole emu ku bitongole bibatadde wa America ebirwanyisa coronavirus oba COVID-19, baatudde ne bagezaako okubanga balambika nti eddagala erimanyiddwa nga chloroquine lisobola okubaako kye litaasataasaako ku bulwadde buno wa coronavirus. Okusinziira ku gensomaano agafulumidde ku mukutu gwa Quartz Africa, gagamba nti US President Donald Trump with the members of his coronavirus task force including Vice President we amanyikiddwa nga Mike Pence, FDA Commissioner Dr. Stephen Hahn, White House Coronavirus Response Coordinator Ambassador Debbie Briggs ne US Surgeon General Jerome Adams, bano batudde ne bagezaako okubanga betegereza okulangirira oba okuteekawo nti eddagala lino erimanyiddwa nga erya chloroquine lisobola okubaako kye liyamba mu kuddukanya ku bulamu bw'abantu okusigala nga bukyatwazatwazaako. Naye bagambye nti tekiri appropriate nnyo wabula musobola okukozesaako abalirina okiwulira. Okusinza mu conference eno, Stephen Hahn bino bigambo bya luzungu naye katubigattegatte. Stephen Hahn said the regulator is preparing to test the drug in clinical trials with coronavirus patients. These are already clinical trials in China and more scheduled to start in several other countries. Okusinziira ku Stephen Hahn, omu ku bakulembedde ekiwenda ekirwanisa obulwadde buno obwa coronavirus mu nsi yonna ssaako ne mu America, agambye nti bali mu nteekateeka oba ezokezesa, bali mu nteekateeka ezokezesa empeke zino oba eddagala lino erya chloroquine okulabika nti baitestinga ku balwadde abo abalina coronavirus oba alina COVID-19 mu America. Era bagenda kuteeka mu clinics ez'enjawulo n'amalwaliro ag'enjawulo balabe oba abalwadde bano emibiri gyabwe egisobola okukwatagana n'eddagala eryo erya chloroquine okusobola okubaako kye bakolawo. Atakobye okunagamba nti at the same time egundi ne mu China jebali mu China ewali World Health Organization gyetadde enkambi okulabika nti bazuula eddagala lino bali mu kuligezesa to make sure
nti basobola okuba ku nekiramu kibavaayo ku kulwanagana n'obulwadde buno obu kyasa ensangi zino oli mukusanya obulamu bw'abantu. Okusinziira ku history ebyafaayo by'eddagala lino, eddagala lino still lyayambisibwako mu kujjanjaba obulwadde bunnamutta obumanyikiddwa nga SARS era obwalumbako ku nsi eno ne bugitabukira bunyo. Obulwadde buno bwasinga kuli abantu b'omu Asia waggulu bwabalyawo nnyonnyonnyo naye okusinziira ku g'ensoma negengeza kugoberera nti eddagala lino lyasobola okuba nga liyambisibwa okusobola okubaako we liyamba ku kujjanjaba obulwadde bwa SARS. Era emboozi eno ey'eddagala lya chloroquine okwongera okusaasaana ennyo lyatandikidde nnyo mu mboozi okuva e Nigeria. Nigeria ne wane Ghana be basinze okugezesa eddagala lino ndoza ne bakizuula okizuula okubeera serious. Maye ba Afrika nga gye tuli abaavuyavu abazungu tebawaayo nnyo obudde bwabwe okufoloyo ku nsonga zaffe naye aba Nigeria bamu ku bagezesa ku mpeke zino ndoza mu ngeri yakisaagiriza nga nabo tebategedde bagenda okugira bati ng'ate empeke eryakitinze kubamu ku balwadde aba coronavirus nilibake enjalo gyetambula mu bwabwe. Empeke zino bwe twogera mu bazungu teziriiyo nnyo bagenda kukola nkole. Empeke zino zibadde zikola nnyo mu Afrika olw'ensonga nti wano mu Afrika mu nsi yonna olw'okuba empeke zino zaakolebwa kujjanjaba musujja gwa malaria oguletebwa ensiri ate omusujja gwa malaria mu nsi yonna gusinga kukwata Abafirika. Omulezi obuuza lwaki Abafirika basinga okulwala omusujja gw'ensiri. Scientifically it is said nti omusujja fabali muze bayita tropics ndoza basoma ku tropics muzimanyi tropic of Capricorn walone chema nga bayita tropic of Cancer emuku yeri wagwenda ewansi then wakati awo walo chibaita ikweta katugenze mitu bili tekniko munasonywa ne katubinyonyole akatono tono mbabulira lwaki chloroquine ali nnyo mu Afrika okusinga mbazungu. Wano mu Afrika tufuna omusujja gw'ensiri nnyo lwaki olw'embeera y'obudde. Embeera y'obudde bw'omu Afrika efavoringa nnyo ensiri okulira wano. Are we together? Buli muntu yenna ku world globe oba mu nsi yonna abantu nga tebasukka degrees 18 okwambuka ne degrees 18 okukkirira that is gye bayita tropical zones ewali tropic of Capricorn ne tropic of Cancer then wakati ffe tuli mu gye bayita equator. Kati abantu abali mu wakati wa aina map somako abali wakati wa tropic of Capricorn that is ngoyambuka ngonatera okutuuka nga mu Egypt yao eyo line weita then obokkirire South Africa bwobona tera okumala ku South Africa wansi ngogenda ka endikayo nga mu Cape Town yeyo era line ya tropic of oba Capricorn eri wansi nayo weita. Kati ekibangiriza ekyo kyemulaba ekiri wakati wa tropic of Capricorn ne tropic of Cancer mwetumetulife ebbuguma eri awo lingi nnyo era ezo zensi ezitakwatamu muzira akubamu kategede ne bogende Brazil kubanga Brazil erimu eriranye ikwita era erimu kiwende ekyo omuzira tegukwatawo wabera wabuguma era awo bali savingawo sizoni zenkuba bbiri but sizoni ezikwata omuzira zoolya muzima tuli mu winter tuli mu ki ziri out of tropic of Cancer oba tropic of Capricorn zimaze okubuuka ekiwende ekyo awo ndozo tutegeddewo just mbade manyonyolamu ensonga lwaki chloroquine tumina mu kira kizuuliddwa nga chloroquine asinga kubeera mu Africa specifically ajjanjaba musujja gwa nsiri okusinga gwe mulimu gwe naye abantu baali bamufiisa olw'ensonga nti ng'asiiwa nnyo omubiri oba omunfuna so oyo ali wano era etwogerera abaddugavu ba wano n'abamutunda mu Africa olwategedde nti chloroquine asobola okubaako kyayamba bamwongeze ebbeeyi okutandika okwenogeramu ensimbi kubanga ayiza okugwayo era gentegeddeko nga abo audio zokutambula nebyowulira abantu b'enjawulo nti buli asobola okwegulira akapaketi ka chloroquine kagulo kateke mu nju yo tomanya kasobola okubaako kyekayamba ku bulamu bwo naye ekyo tekijjawo kusigala nga mugoberera amateeka g'abasawo nze ayogere be siri musawo temumanyira banne siri musawo naye mbanyonyola bintu byengeza kuba nga mfulowinga akatinitini n'okulaika kati emberege na maaso mpozi nekyasimusa abantu bagala chloroquine ono yakolebwa 1939 by the way mu Bayer Laboratories mu biseera byalinga World War era asobola okugenda katale mu 1947 so abaali ba World War victims basi okwesa chloroquine oyo kubanga ne wano mu Africa bali omukusanya abazungu because omusujja gwali kubatta nnyo ogw'ensiri so n'olwekyo tufeeyo tugoberere ebyo wadde nga bagambye ate si mulungi nnyo kumira nnyo kiwanvu olw'okuba okusiiwa kati kugwangamu naye n'ekirala tebanaba kumanya doozi gy'olina okumira yenkanawa wabula nga kizuuliddwa nti chloroquine asobola okubaako kyakola but tanaba kubeera certified by the professional doctors naye kugamba
tuchalinda tulabe bwe baba nabalangide nti officially yaliwo otujja kwatumanya nti akawuka coronavirus tukawunzise bwana abatanalangirirwa nnyo you can still have it in mind and you have an option bozi nabala nawe de munyanya michungwa simanya mulya nnimu nayo migende ngambikola buligeze liliwo okulwanyisa akawuka mulikole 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 muzokwanga musimatuka ate muleme kufa out together so awe tuliso far currently nevi kwa tagana nembozi ya coronavirus na yechi zamu esobi bwetu banga tusobo doku bako chitaniko tukako chesoro baju kizamu abazungu ne World Health Organization ishtongole chiko saganya evi ya obulamu monsiyo na banobo batade kawe mbe lanti by third or fourth nsubide nseno bekata lijiria abibi ule mbainzo kulangirida something because enkambi zona bazi kubye China ne bakunganya buli mukugu gwomanyi ne bakunganire China wano to make sure ndi bayingiranga nakuzo mwezi nyawa che 3 ogwo kuna that is next week to come ngabali nawo ko kebazuddeyo akasobola either okugema oba okuweweza akenyo oba okuwonyeza ddala obulwadde buno bwa coronavirus oba ba COVID-19 naye abakugu ba World Health Organization ngabakunganyawo ebyo bili official okuve China. Then amanga agalala agakulembera mbi obulamu mugamanyi India you know siba jitabatia enelimo Yesu Kristo Israeli ebungereza Germany ensi za bazungu ziko ezina obulamu obulungi aba scientists jibali buli nsi ne buli university mu America na buli omu ali mu formulating ekiche bwana tukanga nya nga buli omu ali nakyalese ajja kuba ino kuwandikira olethe organization tibana angeze nyina okukenazudde kajjanjaba ngo kawayo nina okenazudde kajjanjaba ngo kawayo so yanavayo ne kiramu yanagabira kabalala ne tusobola kubanga tuona ndoza we tuli kati sofa naye anyway buli mfuna information nga nunji mugisasanye naye atembi temmalaga kisasanya gafula nze wasemano mwe bali nyokwanga mtu kubira tupira kwigana na lifestyle.